Abantu abasoba makumi abiri bebanjiddwa eri bannamawulire akawungeezi ka leero nga bano baakwatibwa gye buvuddeko amagye ga UPDF olw'okwenyigira mu bikolwa eby'obuyeekera nga bakozesebwa abayeekera ba Allied Democratic Forces nga mu bano mulimu n'abaana abato. Bano balimu bannayuganda abaami bataano temuli mukyala, abaana abawala bataano, abalenzi 12 na olumu bayita ki? Amabuje bana. Omwogezi w'amagye ga Uganda aga Uganda People's Defence Force ategeezezza nti abamu ku bano baakwatibwa gye buvuddeko oluvannyuma lw'okulumba ne bakola obutujju ku nsalo ya Uganda mu disitulikiti y'Entoroko. Abakungu balimu abamu babiri, abakyala babiri, abaana abawala 8 n'abaana abalenzi 10. Bano temuli bato. Omugatte nti bano balimu abalwanyi abiri mu abasatu abaakwatibwa mu bulumbaganyi bw'Entoroko mu Desemba omwaka oguwedde 2022. Kureyija yeebazizza ebitongole wamu n'abantu ba bulijjo ababayambyeko okulaba nga banunula abaana bano mu mikono gy'abayeekera ba ADF. Bano mulimu n'abato abali wakati w'emyezi 8 n'emyaka 8. Ntwala omukisa guno okwebaza bulijjiwe, okwebaza Mwezi Commission, okwebaza ekitongole kyaffe eky'omukessi ekikoze obwezizingiro okulaba nti abantu bano bavaayo mu nsiko bayanjula okufuna okudaabulibwa. Ono avumiridde eky'okukozesa abaana abato mu bikolwa eby'obuyeekera ky'agamba nti kityoboola eddembe lyabwe. Nvumiriza yenna okukozesa abaana mutalo kiwonoona, kibatira obuto bwabwe, kyonoona obwongo. Kyandibadde kirungi bwa osazeewo ogule olutalo kozesa abantu abategeera ate byebweyoka so sikuwambibwa nti ate wakozesa mutalo. Bano baweereddwa ekisonyiwo oluvannyuma lw'okubudaabudibwa n'okuyigirizibwa emirimu egitali gimu mwe basobola okujja ekigulira magala eddiba. Shafik Alfadi, Delta TV Amasukkulumu.